bakandidate banacho tu platform abakale nsuka chuka mu Uganda abateka isa byao ajikuye bali bali akakutemuka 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 bali bali akakutemuka tema mukeso genda Nalo! Abagabala bibiye. Teyajja kusonga nile ya bwanga. Tukwade tujja kugamba abantu, tukatubajimba, tujja kwesimba. Obatajimba sigenda kwesimba, olokoze nile nyo. So, mfune naku, ndaba kukulembeze kwa madebe. Abangu, isa wa kutongo. Sigala, sigala, sigala. Nalo! Yo! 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 Y